ya politicians ababadde Uganda wabula soko labe mpuga de mapuga ya bitano byayogedde ngali ku NBS ngolere ekintu kimu muntagi ngire kubanga byatawulira ne byatasoma agenda kubisomera wano kole ekintu kimu labaka video kanunga botaginga mpuga de mapuga. Thank you. So what happened with the public altercation of Dr. Bedbwanika at one of you know the functions that was going on, is that something you approve of? Is that something that NUP would approve of? I'm generally against public altercations. Do you approve of that others who do it? Not at all. Yeah, it should really be what is good for the goose should be as well good for the gander. Is it about character of the persons who are attending, or because we literally see fist fights sometimes? No, it's because a lot has been going on and the leadership of the party seems to approve of general indiscipline because they have not come out to discourage it. I have seen top party leaders publicly approve of slander on their own platforms on social media. They're slandering everyone. I am aware they hire individuals, hold drums, even physically assault those they disagree with. That kind of approach to disagreement is for petty people. Katika tuyambeko wechitibo mubi ya baby town. Bamubuze vyuza vibade very simple. Wabulangabidamu mungeri ya kwebuza wuza. Bamugambi, do you approve the public altercations? Ezakolewa, akagologo sikuka bedi wani kanguri ya Masaka. Na agamba, personally ali against public altercations. Wabula wabada fundikila statement ya gambi, what is good for the goose is equally good for the gander. Akagambo kenjagalo kuoti inge, goose for the gander. Mbufunze, ngakategeza. Ntiebisele bisingo muntu waba kuhisiza, nebu waba ina okuhisibwa. Tosobula kula statement yemu, no gamba, nti oli against public altercations, naye ate ngo approving public altercations ezili in your favor. We contradictinze omukulu omubbi. Ekyo si kye kikulu. Mu statement yemu oba mu kavidiyo ako wakala bakulaga, nti ekibiina the leadership of the National Unity Platform kikkiriza oba kya approving indiscipline happening around the internet. Wabula, asaitinga yoba leaders babiri mu kibiina kya National Unity Platform aba approving oba bakiriza empisa embi on the internet oba upon the leaders. Ekibuzo kiri ndi, abantu babiri bakola leadership ya National Unity Platform, why don't you single out such individuals instead of including leadership yonna? We contradicting the message ya baby tano kya kubiri banga lyo noba the leader mu kibiina kya National Unity Platform. Bogamba leadership kitegeza nawe muri. Have you been part of the people that approve the indiscipline practiced among the members of the party? That would be another question. Obulimba bwasinze okulimba bwebo gamba nti ekibiina kyonna ki approving indiscipline happening on other members. Wabula katukola bwoti katuyambeko omubbi Mathias Mpuuga. Labaka video kano aka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate wobo okalaba nkusaba wuliriza okutegeera kamaleyo then nkomewo tuzinge zinge Mpuuga de Mapuuga tumuyigirize tumuyambe ko kuwulira byatawulira. Thank you. Kanuga kanuino discipline, friends. The revolution without discipline is dead. The revolution without discipline is going to be very vulgarized. We must be disciplined so that people join us. We must be disciplined so that we can distinguish ourselves as the ones who are right while our desires are wrong. We must exercise discipline so that we even encourage people to join us, so that you let people trust us. We must be disciplined. I want to discourage the business of maligning leaders, of calling out leaders, some of our colleagues using social media to blackmail their colleagues. That is not what we are here for. We know that there are challenges everywhere. What one person has not done
people can do. The black man, constant calling out and constant, you know, forces that are training the social media, they do not help out with you. They only help the dictator, and that is what the dictator wants. So I discourage that. I don't support it, and it must stop. To create doubt amongst the forces of change. Yo, somebody there to disorganize the people, the president. You hear me now? Yeah, hear me now. Make sure that the people them hear what we talk about. Kati kamfundikire bwentu ku mubbi. Omubbi Matthias Mpuuga, wuliriza ebigambo bino. Tetukulabangako n'omunudi n'ogumungu okondeminga. Agavubuka ago, ebikolwa, ge byatuusa ku muganda wa deputy spokesperson, Alex Waiso Mufumbiro. We didn't see you condemn that publicly. Tetwakira bawantu wonna. Mu bufunze, ebikolwa ebibi oyagala tubikondeminge, ababikola nga babikola ku ggwe. Wabula, ababikola ku lulwo. Gwetovayo kubakondeminga. Oyagala ffe tukondeminge abakulumba entakera, nyati gwetoyagala kondeminga bakuyamba kukulumba balala. Nolwekyo tobeera fit kujajinga muntu yenna of indiscipline. Kyakubiri, akagolo gosiku kabedi bwani kabanga lyonna kabadde katambuza propaganda maris eri ekibiina kya National Unity Platform n'abakulembeze. Tetukulabyeko any social media platform, be it the media, ng'okakondeminga. Kekabadde kalo yako banga lyonna nkakwogerera nga kakurepresentinga nga kanafu yakalengeza abakulembeze baffe. Tetukulabyeko anyway yango kakondeminga. Ekyo kyokka kikufuula unfit okuchallenginga bali indisciplined. Kubanga owagira indiscipline for as long as eri mu favor yo. Kyakubiri, katukuyambeko Mpuuga. Bwe kyoyita okudamaginga erinnya lyo n'okulinnyirira, ffe tukiyita bubbi. Gweyagala kiwa linyo, yagala kiwa service award. Fetu chiita bubi. Museveni abye Uganda. Singa agenda mu banka na jeyo sente nga tazisa mateka. Azisa mu parliament. Akoze sa mateka. Okube gwanga Uganda. Mpuuga. Fetu twagala kumanya. Oba ziri mateka, oba teziri mateka. Ekibuzo kiri ndi. Ezo sente tuwaina kuzifuna. Kuvumirira extravagance yekisiru. Museveni ne government yeje bakola kugwanga Uganda. Kati wetu kuwato wafe, agama nchi abadde part of us. Nga na yeye nyigide mu, the same extravagance. Tumate tugenda kutaliza, obubera bubi kusaidi yafe. Tetuagala kumanyoba wali mateka kuba toli mateka. We don't want to know. Tuwa kusindika kumakinga sure. Nti government eneyaba kanyo musayi. Eli accountable. Sente zeisa, bwengo ina kuzichallenginga. Tetuwa kusindika kwegabira. Banga luna tubade tugamba nti abantu balonda ne bagenda mu office ne bakozesa offices zaabwe for their own benefit. Twakusindika to serve the greater good, si kuservinga interest zongo omuntu. Museveni tumuvunana kugenda mu Bank of Uganda na jeyo sente nga bwayagala. Tumuvunana kukozesa parliament kufuna sente nga bwayagala. Obo bubbi, ne bubbi ng'omuntu ayita mu mateeka. Eyo kye bayita pseudo democracy. Sebo terera, mkutadde. Agavubuka ago, ebikolwa, ge byatuusa ku muganda wa deputy spokesperson, Alex Waiso Mufumbiro. Byebyo bya mukulu Matthias Mpuuga Nsamba. Ensonga, za kwogezaako kwekaza. Bambuza kunsongeza aliye Masaka. Yagamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu. Abaana be yaleeta. Yasomba basombo bajje e Kampala. Era agamba
nti ebyo byaliwo tabyejjusa ku lunaku luli lwe bali mu kuziika omukulu omwogezi we Pokopoko Abed Bwanika bwe yavaayo n'alumbagana Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti ebyo tabyejjusa kubanga Kyagulanyi Ssentamu byali bimugwanira. Omuntu yenna ng'onoonya bukulembeze naye ng'ate otandikiddewo okulaga ebikolwa eby'effujjo kiba kikolwa kikyamu. Awo b'osaba obukulembeze simanyi kifaananyi ki ky'obeera obasizeemu. N'olwekyo bamugambye ave ebintu by'okwekaza akkirize ensobi ye addemu agule laavu y'abantu kubanga ekituufu abantu baali bamwagala. Naye okuvaalo yali obukadde bitaano byakola byonna yeekaza bwekaza naye ate tebimuyisaawo. As long as eri mu feva yo. Kyakubiri, katukuyambeko mpuuga. Bwe kyoyita okudamejinga erinnya lyo n'okulinnyirira, ffe tukiyita bubbi.